juzi babadde ne honale bompuga ne Anita mo mukulu mpuga ne Anita mo ne bakusimi abakulu bali beyuziza ne bakusima mpuga byasituse yakwogeddeko birungi byereere na ye okweyuzayuza okwo olowooza kulina gye kutwala ekibiina Akakati luli lwali lumbe kisooka kitalo nnyo kya muganda waffe eyatufaako muganda waffe Waiswa Aramanzani muto wa Abuduka Tuntu Honorable accident era mu kubuga ffe amabi yamutuga ne tumwerekera muvuuka muto nnyo nga tanaweza na myaka 3-5 ngaali is a well established lawyer ebintu abadde abikola nga bitambula Kakati olumbe lwe ne lwa attracting abantu ab'enjawulo olw'enfagi yafuddemu but olw'obunene bwa famire mwava muli mu honarebo ate nga y'omu ku b'ensonga mu paalamenti nga olina okwa attracting abantu nga nitambo kakati Waiswa babwe obuzinalo Waiswa yakula n'oyo omwana yasoma naye nze namulaba zinamulaba amaze okuguka nga ali mu lofa so yamuwanga mukwano gw'omugenzi abeeko byayogera so kati Waiswa ye approach ye ey'okwogera yamala okwogera ku mugenzi n'abimwogerako ebyolumbe kati olw'okuba olumbe era luba luli politiko nga ayina okugyayo political statements ez'enjawulo so Anita Mungi n'amuyisaamu eggaali Waiswa yaisa mu Anita eggaali kuba Anita ekisooka yebuzaabuza okukola accountability nga yebulizaabuliza nti bamulwanyisa ani amulwanyisa Rebecca alitwala kadaga ye bwagamba okitegeera kati ebigamba badde abifuuwa ewaabwe eyo ebiteeso Nebu yende nuji wafuji ya Mufumbiro wanga yonafu ila yevi gamu. Kakati, chiyakola, netuga nafu tumufu nye kuogo. Mukama kutuwa ni. Hii. Katukuise mwigari. Kakati netumu gamba nyabo, mbuyoko la vyona. Chigambo cha Rebecca alitwala kadaga chijemu bigambo. Mwamu kupane mmoja kuwa speaker, ensine kiliza. Abasoga tebasa nyuka. Neba asili. Temulufula luyimba. Okubeera nga buli dakiika. Gwe musimulira kochi. Ebitomi. Mulye sente za mwe mukole ki kugamba speech yali nungi. Mwe yensonga. Mufumbiro nga bwagamba bwakisengese. Yes. Yali nungi era yali representing abulungi. Yes. Kubanga eyo ye style ya Mufumbiro eyokwogera. Yes. Obo lyawo mba kufuna muzindalo. Nange naligaseko nate mu style ki endala endala bwuli omwabera ne style ye jaleta mu embozi so Anita mo I know kuchimanya nti tasobola kukulembera tasobola kuberanga ye big politician mu busoga tekisoboka echo aramu aramaini tachisobola echo tujja kufa wakiri okufa okugwawo ne tujja kuba mundu ye Vietnam eh Tujja kube mundu ye Vietnam ekyo nkubulira. Kweye ensonga. Kubanga Anita Java sibe bali obulungi ennyo. Java terimere. Yes. Bayala. Omanya abantu abali ya enkuyege. Enkuyege. Enkuyege sizi bayita termites. Enkuyege. Ne bazikalanga ne bateeka ko omunnyo ogwe kisula ne bazirya. Tebanywa amazi gebidi. Tebayina mmere. Anita omugagga bwatu tabawa kya kulya. Senkubulira. Tebayina mmere. Kakati toyinza kubanga tona bakusolo kutereza bali. Bajjajja abo bamama bo. Atoje otereze biye busoga je wafumbiro. Awo abali mbi. Tekisoboka. So ebintu byokutyobola abakulembeze baffe Ekisooka twagala kudibya embeera ya ebitundu obutaba na ba elders.
Lakubo zibu bade hundi wa Erudaz mbisera vino. Mwai Musewe ni abajunguru denyo. Nabonona. Neva nabuka. Naba sura mungeri embi. Ochite gera. Nae kakati. Kadaga tumula wanga kati. Leading opinion leader. Opinion leader webusoga. Yes. Kati omuntu yenna agezako munafuya. Kwa tuino kufayo netukolachi. Netumutunulize mungu. Kumbanga inabia akwede debu soga bingi. Yeah. Ata anita vya atakoze. Chitufu. Nima gogo bawe. Nedesu kijeveche angira muwali. Kadaga ya jisa. Ye wiendi. Niwa jisa la kukamuli. Yes. Ne constituency. Nazi salamu. Mdistrict yeyo. Aina district ndana zata salamu. Nga vugweli. Tia jisalamu. Iye. Ne kati yoyo. Na jisalamu. Kwe gamba. Ne. Ni kwegamba offices ebechangira mune ono yazi creating ni basobola kufuna obuyinga so chetu fevusoga twasaininga kwecho tujja kubagana na buli muntu yena NRM na elder elder kwanga ate kitu nacho butabana ba elders abavayo ne bogira ku nsongeze njawulo rusi ziba ziremye kyabulabe nnyo kyabulabe nnyo. Tuino kuza kwa sistemi yaba elders. Kakati ya Mpuuga ye, bamu isiza muche gari. Andi Mpuuga. Rokuba yali akutensa uya Anita mongo. Mpuuga. Isiza muche gari. Echo simanyi kumanze na sanga batu sebona. Kakati, Waiswa ngabo mumanyi. Tainabu hafa kumuzindalo, nga Mpuuga wali yao, na hata muisa muche gari. That is Waiswa. Yeye nkola ye. Ochitegeera. Omuzina loguli yao kamera weri. No gamba taasabule. Aino kusabula. Yela ino kusabula. But Mpuuga ya zanya bulungi. Ya mudamu nga diplomat. Ya muadressing nga comrade. Ena na muwa respect ye. Ye Mpuuga tia guwa kataka. Kwa ye Mpuuga achimanyi nti politics. Alinga olaba saluti jivaku wa mmaje. Saluti walio. Waliofunya interpretation yayo. Saluti chitegeza nti zero oli waguru. Enchi oliwa. Oli wansi. Yes. Leo waiko juu lakini kesho waiko chini. Mbadde si kibanyi. Binati. Binati bio ino kubimanya bine ebintu. Chovola banamaje. Banamaje. Barete ba respecting a muntu. Respecting ranka. Bubaji kujja kencha bakukwata buku. Baso bana nokujja mu office. Na yebo oboze ne ranka yo era bakola chi? Bakusaluti. Ranka sigwe muntu kubanga guvawo mulana akola chi? Nayingira. Na kati Mufumbiro Ayisa Mpuuga Egaali. Yamuisa mu Egaali. Mwenanga mtu mugabwe. Zina muliko awo. Na muliko. Erande mugamba anti otuchikiridde bulungi. Mufumbiro bachikira bulungi. Ne mugamba ne muyozaza ne mugamba kuba yali alemeddu okwogera nga ina emotions ku mugenzi. Yes. Era ne mugumya ne mugayogera byono bosobodde byonna. Yogera yokebe. Okitegeera. So kakati politics wafu wa NUP kuba olutalwa Mpuuga lukyalanda. Ndulabanga olukyakola ki? Teruna bakugwa bulungi. Kakati ono yali amufunye ku mukolo ogwo nga tasobola butamuyisa amuki gali yali yajimuyisa amu naye eche noza nti with time wajja kubawa ebichukamu wajja kubawa ebiterera tusobola okutawula ngati Mpuuga ngali ne senyonyi ku misinde ya Ssaabasajja Kabaka ngati bali friendly nnyo kati waliwo wotuuka mu kiseera politics olina level gyotuuka ko nga waliwo guest charge mu ino okulaga kubanga baba tuziza mu VIP tent omuli katikiro jukira Mpuuga mwana wa munda wali eje okiwulidde bano basenyonyi bagulawo mijosi jamiyo ni abiri ata ina office ya leader of opposition kati nga wabaze tujja mulekeri mba wagizi mu ino mule yes kati yo mengo yebe vuga nti mwena muli baffe tetuina kutusosora.
wena muli baffe wadengeba muno wayo nekati yo ewa platform wena asingo ku kwinyonyolako yatwala olunaku bubaka kibolekera bananchu kachuka anga tumaliliza bananchu kachuka tusom tukoleri tukaringa to study kum 7 tukaringa to study kum 7 byayagala ebimunyiza nebitamunyiza tubitegere tulabe olunaku lwalo spending atya mbozi sija nyumia bwisira byebyedde kiki kyafiira ko kyaga kino si kita nakifiira ko tukapitalizing ile ku ebyo tujja kuleta enkyuka kyuka otherwise otugenda omulambalo tujja kumala ko nga maliriza nzikiriza nebaze obwakya bazinga babusoka zikiza nebaze lata waife chabazinga waife gabula na diopo okuna olokugulawo enziji ezafe batabanyi be fena ne tumwe yagalira regardless of our political affiliation echa mazima obwacha bazinga wakati bugenda kudukira ku speed yachi kubanga mabegao wabadenga wembera nga timu ya protocol teyagala wo opposition kusembererani Chabazinga. Gavuga BNRM wevi. Naye kati at least chiri okay era baba ndi musanufu era ndoza nti rutambulira otutyo. Obusogo okwisana na amani. Amen. Yes.